Bannange musabire Tamale Junior awuno bwa masikini. Mulabe wano. Mbuba tikitoka mbuba wichimani. Mama wa Tamale Mirundi Junior amaziga agamuyisemu omutabani kyamukola okumuswaza ku social media buli wamu okukyalo bamwogera ku video njikuletedde mu maaso awo naawe ogenda kubeera nga weewuunya. Sheikh Kiti ebibi abaana ba National Unity Platform tebatudde bongedde okubeera nga bamulumba ku nsonga z'emmotoka video mu maaso awo ekikakasa nayo Angelina naye nga tetunagendayo video eno madensaba ojimpeleka like henga siwa rwisizawo kale katugenderere omukyatulese olunaku olwaleero. Mama wa Tamale Mirundi Junior kigembe kubanga yamuyise olunaku olw'ejjo wali ekyengera omutabani afube nnyo okubeera nga aswaza ekika lwaki ndowooza olunaku olwaleero mu maaso de kubanga mulaba video abaana gye batandise okubeera nga bakola edits nga balinga bagamba nti no Tamale Mirundi Senior yali muwavu Kivula ba Junior asabiriza buli omu nga gwe omulabi wa Wonderboy kiki kyolowooza ku zino ensonga Junior okuvaayo nandi okubeera nga asabiriza buli omu okusabiriza oli nasabiriza oli nakukeera ku makya nakuvuma nga yagala omboleki obirenga omuwa sente. Mama we yavuddeyo namugamba nti no bannange lekera okubeera nga okola ebyo bintu genda ofune omulimu nga gwe omulabi kikyolowooza Junior agenda afune omulimu oba asigale ku mulimu gwe ba blogger oba ebyaddala byonna biveeko abirenga atuula waka nga mama we bwakyagala. Tupulire mu comment section sokololize omumale otupulire endowooza yo awo wansi sokolamu. Bannange musabire Tamale Junior awuno bwa masikini. Mulabe wano. Mbuba tikitoka mbuba wichimani ninono gwenda ba this boy. Vandola yani vidola. Nalabye kalo mu mwasula. Makona je yalazi ngane nyumba yange ekasinga. Do you know where rich people stay, you younger man? Younger man. Do you even know how a rich person sleeps? Younger man do yavudewa. Kati these boys chebakola. Ajamu ne mitwalo n'obukadde bwago abiri. Atoloza ba innocent. Ajamu ne bukadde bwago. Nageda ali ne yewola Range Rover. Baze wola bwewo. Yewola neole. Wali ku wano haje toina motoka jota sobola kuvuga nobo yagala V8. Yabadde ajerega yomu actually nze kyensinza okulaba embwa ya muunya mukamwa ne muunya ne mbigere yamaze okwenjeza omumwa nti aina sente kyoyo vidola asula mu karumu ki eddakika emu uyo akulebeseza ebyo bichako byabogera ku border ali wa vidola eyo jogenze wa mamawo wagambya ina karumu ononyeyo ki obwa masikini obukujjude era ogenze kuba luseke buli kaseera oyiya toyagala kukola kibi nnyo okutuma amanya g'abagenzi kubanga ozunga ng'omugenzi omwana totuulako wansi olinga embize wetekkoona osabuka olinga akumakemberenge talina sente talina bwali tamanyi bugagayo bufaanana kati onoonyayo ki n'okitunulira n'okyewuunya kiringa byakubiddwa enkuba weemakula ozungodde eno n'eri obuna obwalo. Muzimu ebyo pressure byayogedde ku Tamale Mirundi Junior nga gwe olaba Tamale aswaza kika oba nedda ebyo nga tupitadde ku mabbali ebya Sheikh Kiti byongedde ddala okubeera nga habitabuka sokololize Mustafa kyamukoze malenkuletere bya Pastor Bujingo nabyo mu maaso awo. Omwana yange nti ye yatunda mbizi ye mbusere naziwa Seeka abaana bayogedde ebigambo nerewe just into communication yono muzibu nti muno mu Uganda waliwo gundi ezitogerwako bakatuliki bwakabaka bo bakitwala nti basobya kalicha kati institutions ezo bwobanga ozogerako olina kubanga oli mugezi nnyo very keen nnyo kubanga bisegwe kyomanya bo bamanyi tebasobya bekyo kibalimu tebakola ki tebasobya kati okwalaga ensobi yaabwe olina okubanga oli mugezi nnyo Seeka ekyaganye aye gamubugumye Sheikh ki gamubugumye musajja wange nnyo ate gamubugumye naye gakoze bwelaba yabaddiza ya ali katuufu yasirise busisi mwe mwogere yasirise nati yaba akalirero bokawulira bwelaba akyali kyekimu kati gwe kakubuleko ekintu kimu oyo eyategeka
ndoza from the genesis ategeka ebyo kulamaga biki yali mugezi nnyo ate gwe kyomanya ategeka abantu be yabakwata anda nti eyo kya Muganda nayo kyabaganda tewali tabbu yayo kyabaganda bokka naye ensi yonna ejja neyekulumulula ate n'abaganda tebamwinaako tabbu tewali tabbu yonna kati abo olina okuba nga asoma nnyo communication message okutuuka gyoyagala okko kyogamba abaana bange omutima gubannumira Doreen Gift Kirabo Bujingo Winnie Treasure Bujingo ye Winnie Treasure Bujingo Jennifer Blessed abaana bange omutima gubannumira Doreen Gift Kirabo Bujingo Winnie Treasure Bujingo ye Winnie Treasure Bujingo Jennifer Blessed Bujingo Isaac Miracle Bujingo namutuma Isaac kubanga nalina abawala basatu nange ninga Ibrahim nga nduddewo okuzaala omulenzi. Pastor Bujingo kituufu oli mbulumi ne ku maaso okirabika naye nga zaali ensobiizo kye ekyakuzaaza abaana mu mukazi omu nammwe abasajja abali eyo njagala muteekinga enooti Pastor Bujingo si ye musajja yekka eyakasooka okwawukana ne mukyala we mu famire zaffe byonna ebyo mu ebiri bataata baffe baawukanye ne bamaama baffe ne beekuba n'ebikonde ne beerangira ne beekola buli kimu naye abaana basigaza amagezi agamanya nti ono taata ono maama mmwe bannazaala mukazi omu wandizaala abaana ne baba basiru nga nnyaabwe ekyo nkikubuulira kyova olaba mbaadivayizinga nnyo abasajja tebuba bwenza okuzaala abaana ebweru tebuba bwenza okuzaala mu mukazi asukka mu omu osobola okuzaala abaana ne baba basiru nkaddemu osobola okwotinga Bayibuli naye bonna abasajja abaali ab'amaanyi mu Bayibuli njagala ombuulire baalina abakazi bameka obasinga Neema Bujingo osinga abasajja abaatuukiriranga Katonda baalina abakazi bameka baalina abakazi bameka obasinga Omwoyo Mutukuvu golooza baali basiru wandizaala baana mukazi ogwo ne bakufuukira ensolo abaana ne batakulabirira abaana ne batakujjukira kankubuuze ku baana bonna bemwogerako olwaleero waliwo Bujingo gw'ataaweerera okuleka omuto waliwo gwe yayawukana ne maama we nga talina diguli mu ssomero kiki eyabakola kiki eyabakola waliwo garanti nti tebali awukana mulaba sitole kuno ez'akategeya n'ebirala nti omusajja bamuttidde mu nju